Abalungi abekumina kuigana na lifestyle mbabu uzako mikwano. Ntumugamba mtia obula mbugamba mtia tuli mwaka mpia eno bili ya bili. La mbelenga mwesu nako kubela nga mwatu se kubanga banji bafudete baso bode kubela nga bakula chi. Kubela nga bagulaba nenga ukuda kumuna kumulama eno program ya febya naku. Ngayo mumanyi abajimanyi nti program eno ebeda mwe bintu bingi dala. Orenso nganti tu interviewing abantu abaina obuzibu. Bantu banji baina ebizibu bingi. Kwa gama netuba yamba. Abamba abetaga obuyambi nga bwa sente bwa bintu bikalu. Ata abala babetaga just kubawa magezi. Kwela nga bava mchibalimu ato genda mchilala. So olunaku oralelo ni najendi. Nga no mtu gengendo kwela nga njogerako na ye. Atubuli ya buzibu chie bwa kolachi. Bwasanga era nsonga ki ezibadde nga zimuleeta okugana aba Ugandan lifestyle alisooke tusobola okujja tumuyambe nga sayabidde nze mbaba zijjawola okubeera nga nkutuusaako pulogulaamu eno ya katugende twogerezeganye naye bambi atubuulire buzibu ki bwayitamu. Kale mama nange obulamu bugamba bukya mukwano bwe butyo si bwa mirembe Tuwa mbembe nakati. Kuri mwaka mpya banange. Mimi tusaba Katonda atuyisemu. Omwaka omupya oba tunakuyita mbulungi simanyi. Katusabe munange. Naye nga ndi musanyufu okubeera nga nkulaba. Kakati kye njagala okumanya maama. Kati njagala tutandikira awo olaba otya. Si tekiri mu ngeri. Tekiri mbuzibu bwonna. Kale katugende. Sinanje. Tubera wano wembera na mwana mwanange chalisi nabazukuru musura munene nabazukuru bali babiri myake omulala wa mukalo omulala wa musanvu tuno buliri ba chalisi kati njagalo ombulire embera musura mukubanda ba wano si wagazi bulungi atenge ekiraga nti musura mu abantu banje soka kyenjagalo okumanya go sura wa Gwengwa nga mama osula wa. Nze nsula wano. Wano wetutudde wano wensula. Kati tabani wange asula wano chalisi. Eti wano wabeera obuzukulu obw'omwana omuwala. Atusula. Bwembeera bwetutyo. Kakati olwo. Jjajja mukikwasaganya mutya kubanga ebiseera ebisinga osobaya n'abaana nga bafuka ku buliri akanyigo. Simanyi okikola otya ekyo. Akiyamba abaana abo tebafuka ku buliri era kasita bukya nga bagenda kati n'oli bwe bukya naye naakola kyembeera bwetyo kwegana gye tuyita mu nsi yaffe nga bw'okiraba ate embeera nga ya kabuyonjo mwina kabuyonjo kabuyonjo teyambise ya neiba temwina mwenga abantu tetulina naye kati kyembuze n'ennyumba yammwe eddala oba nera mupangisa Wano bazzukulu be baagira ki be ba abazzukulu ab'abaana b'omwami wange omwami wange omanyi yalina abaana abalala kati omwami ye bwe yafuna kati olw'ensonga nti wano wafunda tugenda kufuluma ndoza tugezeganyeko wabweru ebirala ebisingako wano eno sigaana tusobolabyewo wondabeewo ebituki bwe tugwawo naye nga omukama atukuumira wano enkuba te kayumba kaffe tekatonnya
Ati nina kani viva we vyo. Tuasubulo funa kunyigiriza tufuna viva. Tufulume tugende. Tuogeza kanyike visika kwa kubanda wedanga na chine chufo chufunda. Namu nebuna ba. Nubu njimira buwendi. Nkona kubati. Ati kalomwana nsingu obu wangu. Tuchila batika la kayumba. Nkuba buwetonya tuwela likirira. Katonya. Ebitundu ebimu katonya kati bwe katonya bwe betonya nga tule etobosefuli nga tule embeka amazzi nga tuyiwe bweru bwekya nga tubeerawo olw'abazzukulu bakwasaganya oti andi abazzukulu era nfuba okulaba nti nvaayo obuzzukulu obwo ne mbukola ki nemba nti nsobola okulembeka amazzi ago agaali badde gatonya agabukuba ninjiwe bweru bwente bwente nga ndese bafu Zabatu wabe mbela ye nyameza na ye katufulumeko wabwedu ate ambulia story ye singa kuwa neno ulichimu chatandika chita okubela nga shiriwe chiti. Abalungi abakyengera ne program yaffe ndi wano n'omukyalo ono era nga jjajja wange era nga mama wange ngenda kwogerezeganya naye tulaba ate biki ebyongera mu maaso biki ebigenda maaso mu bulamu bwe biki byayitamu mbeera ki esinga okubeera ngaekola ki ng'emunyigiriza gye baliko jjajja kale maama nyawe gye baliko muzzukulu abantu bandyagadde okumanya amannya go gwani mannya gange nze Rosemary Kyeswa Nalongo oli Nalongo Ndi Nalongo. Uina Balongo. Jevali. Jevali. Bawala balenzi. Bawala. Mungu yebali kuwa mkisogo. So kati njagala kumanya bulambu. Wajoti ya bakuzala wa. Nzi banzala. Kugamba bali banzali dechagwe yu jevali ita ibukasa. Akati tata na tunda yove na fumbirwa. Tata na tunda yu. Na dechi ulugume wa tata we. Nimbe nigenze. Nesigala mbufumbu wange. Mama wange nena kwa tagage. Luvanyu wa tata nafa. Kata tucha ina chila chetoza. Nga kangu mire wa mbushi. Mbufumbu. Ki mama chali? Mama jali na ya kadie nyo. Chitegela. Chitegela. So kato mwami wafi wa msinka na diyo. Chajuki wa msinka. Mwami. Omwami baamu ndabira bulabisi. Nenzikiriza kwa tata yali mukambwe nnyo. Nangamba nti sajja gwendeeta gulina okufumbira. Nenzikiriza kubanga nali saagala nnyo okunyiza bazadde. Era n'okusoma kwange ne kukomaawo. Class ki? Senior 4. Nsingako ku course katono ndowooza ne semester teyagwako. Nebikomaawo tata nagamba ne sente ziweddewo. Bana abasigadde balina okukola ki okusoma. Ng'olina emyaka emeka? Nina emyaka 17. Era yeyo range y'okumaliriza senior 4 kakati olwo omwami bamaze omukufunira. Omwami n'ajja n'annyanjula tata n'amusalira ebibye n'abimuwa mpasa n'andeeta. Nimalibwa n'emyaka egiwera nga sinazaala bamwana n'omu. Naye omukama oluvannyuma munyi kati ffe tulina nnyo eddiini mwami wange yali wa ddiini nnyo akyali wa ddiini nnyo nange ndi wa ddiini kati kyenjagala okumanya obufumbo obadde bumazeemu bbanga emyaka 42 mwinamu abaana bameka bataano nze bennina naye omwami wange alina abalala mwoyina njakumanya abawala baliwe bati n'abalenzi baliwe abawala basatu kwe kuli abalongo n'abalenzi babiri So, nono mami atulio kumpi na ye mwana wa? Ya semba yu, ye mkalanda wangu. Masuka na ye mwuzi yuko? Sabo jebali kwa? Kale nye. Mamu jebali nye. Kula mbuga mbuga. Kula mbwebutu, mbwebutu. Mtakele. Sabo tuwa bandia kaduwa kumanya amanya kugwani? Banya ze chari siluanga. Chari siluanga. Nja kudamu njokene kasu njokene kone mama wa? Then nina kumala mbele nga mkudida chari. Kale mama. Kati kyenjagala okumanya
abana besawe no chali na baba batano abala bafumbirwa nayo mulalo omu yafa ebisere ebisasa e nasigaza bana abala babiri na balenzi babiri kati omuwala oli yafa neyandekera abazzukulu nabo badalundi nabo ya era bebamu bensula nabaawo yafa mwezi mwaka guguwedde mwezi gw'ekkumi katula abazzukulu abo balabirire ti omwana be yaleka katonda yamanyi kuba kyomwesiga akolera kyokola ki kyoyagala kuba kati omulenzi omuwala omuzzukulu omulenzi ali yamala fo abawala babiri abamuddako bamala seveni omwaka oguwedde kati ninawo n'abalala basatu abali mu pulayimale naye mukama yamanyi kati omwami ye abadde akyakola takola ate yayenje bukadde kati ate nze ndi mugumu kuba kati yali myaka 92 kati nze ndina emyaka 83 nsobola kitegeera kati gwe nga gwolina byosobola okwasaganya okuweta ku kyokulya ewaka olina byokwasaganya eyo kwegamba akaana kano akalenzi akamu kagenda oluusi ne kaleetayo agulayo oluusi akawunga ngaako n'aleeta n'agamba abaana bamwanyinaze bakole ki balye nawe olye kubanga bali bamulekwa kati awo mba ndina kukola ki kitaabwe yasimanyi ne gyali kubanga ye omwana nze kitaabwe yamundaga tono ye taata waabwe naye okuva lwe yava mu kuziika teyadda yagenda n'abaana n'abakulekera gobere nga ogwa bavunaanyi kati gwomanyi oba onoobaleka awo gwomanyi so kati maama kyenjagala okumanya embeera esanyu ebeerawo newavaamu ennaku kati ensonga zino zonna zitandikirawa ngaokubeera nga oli mu nnyiike okusula waneeno woosula kuba ndaba wano woosula sijagamba nti walungi nnyo ekiri awo naye ng'omuntu andyagadde okubeera ng'okola ki ng'osulawo oli mukadde osanyobere ng'oli wekka olusi ng'olina ebbaawo ate kati ndaba osulamu nabazzukulu ne privacy ndaba ntono privacy teriiwo nnyo kati njagala okumanya bukimu kyatandikira ekya ekyembeera bweti mwami wange kubanga takyakola yalekeraawo kola yali muzimbi n'akaddiwa kati embeera neetandikiraawo kuba kati abaana kuganga bwekitegeera abaana bali abakulu si bayinza okufaayo nnyo ku siteepu naye nga tenze saabayisa bubi baasoma abaasoma baasoma abaagaana baakola ki baagaanabamusajja ati nabalabirira nga nkyali n'amaanyi ate kati bano abange babaddewo nga babadde bato kakati ate ne taata waabwe wakoledde ki kati jjukira kati 92 tolako 63 awo emyaka giba meka egiba nti kati oli aba takyalina kyasobola kukola ono yatandika obutakola alina emyaka 76 n'alekera awo okukola olwo abaana bonna baali bamaze okuvaamu nga bakulidde ddala abange oyo yoli tanavaamu ngakyali muto kati olwo amaze embeera eganye takyakola ki ekyaddirirawo omwami kutuula tugamba wabaawo atuwa atuyambye n'atuyamba ate tulina ekyokukola kubanga kati katonda akyatugamba mubeereewo kati ne chaaki eya catholic naye ekola ki naye egenda nayo neekola ki neyamba kubanga tuli bampeta kakati tebayinza kusuula bantu bafumbo bakaddiye ate nabo basuula ebbali era balina okuba nti bakola ki batuyamba ate abaana gwe bawazaala tebavayo kubeera nga oba babako netugambe nti kankwezeyo kasukaali bitu bwe bityo anti kati oli omu yafa kati abalala baagenda ate munnange nyenje baagenda chansi teyali nnungi ibi batyo ate omulenzi gye yafumbirwa omulenzimanya omulenzi gyali essaawa eno omulenzi era yankikigwe nkugambye oluusi naaweerezaayo akawunga kwegamba naye omulimu gwe bwe gutyo mutono kubanga naye awamba biwambe muzimbi agenda azimba bw'atyo jjajja tugenda kudda ku nsonga y'omwami ono otunnyonnyole embeera yagyetya okubeera nga essaawa eno afaanana bw'ati kakati omwana oyo okugenda okufaanana bw'atyo kwegamba era embeera gye yali nti awaka taata we takyakola
Aha, kati ngali mu kya kusatu tachakola. Kati senga wange nangamba nti ndetera omwana oyo nkole ki? Mbeere naye nja kumuweerera. Senga we yakugamba. Kati nemuwa mwana nabira nabadde yajja mulabirira bulungi nnyo namumaze ako pulayimale nga nze tansaba wadde ekikumi agati ate kati ate gwe ebeera awaka osobole okulaba nti mubeera muyimirirawo naani katolo wagenda omuwayo ng'ali mu bbanga ki yali mu kya kusatu ng'alina emyaka emeka yalina emyaka oba gyali emeka kitajijukira katugenda masoro muwaddeyo muwaddeyo senga musomeseza amazeeko primary engide senior 1 senior 2 mu mwezi gwe 10 n'ogumu bali bagenda kola bigeze nkerambo ebya final senior 2 kati senga agamba yanbulya nangamba no yenyine omwana ngamba bali unaku lwabwe bali mazeeko bulungi bavudde ku ssomero bafumbye emmere yaabwe kati bagiyingiza mu nyumba kati senga agenda okunaaba senga yali abeera sayidza abampu tete Bulemeezi tete bayita olwakampu edde olunga gobeerawa wano wenyine kubangaera jjukira nti abempeta mulagaana ekibaawukanya ki kufa era nze nange kati okuwukana ne Salongo okola ki kufa ate olaba abafumbo nobwe muwawukana baba ku buziika bwamwami gye bamuziika kakati senga najja kugamba waliwo ku baana bali abakulu waliwo yalina essimu yakubanga ku ssimu nga teriiko nakubira taata wange omuto namugamba genda ogambe Nalongo omugambe nti omwana yayidde naye jangu tikale kakati taata naye ndi awo ngazze naŋŋamba abakuba ku ssimu teriiko nemugamba munnange ate nange nti nze ngeje siina ssimu naye senga akolaki akimanyi naye nemugamba ndowooza bati yaliiko era nti okutuusa luyaŋŋaananga nti omwana yayidde ekyamuleeteyeokugamba mwana ki naga nti ate wawaayo bameka nemugamba kyalisiiti ye nemugamba mwana w'emyaka 13 ayinza atya okujja kumugamba mu kusoma kwe kwali kwangu okutandika nasa yagitandika n'emyaka 2 okutandika nasali ye yali kugamba muto ate nga byasoma ayagala kakati okutuusa namugamba omwana oyo ayinza atya okujja nagamba lyayidde naye senga agambye nti ali omwana bamututte ku njovu w'obulenzi konze ti konze kale kasitongambe kugamba saasooka kitwala nnyo naye ng'omuzadde natandika okufunamu okutya tuusa lizikeeri nkya neŋŋenda ndaba faaza mga faaza banga mwana wange yayidde naye ali ku kitanda naye sirina ssente nasafaaza n'akwata ssente n'akola ki ngatena na transport yakutwala wasenga era nampa transport faaza oyo waliwo ne mukwano gwange ali awo naye nampaayo kasente nekiraki neŋŋamba omwana emugaa kuba ku ssimu ya jjajjaawo oli taata wange ambuulire senga akyali w'obulenzi ludde wakubanga nange w'obulenzi sikola ki simanyiiyo ati okutuusa leyakuba namugamba nakutuusa leyaga nti agambye nti bamugyewo obulenzi ali kiwoko ku ddwaliro nemugamba kati n'ekiwoko simanyiiyo kati okutuusa taata liyanga nti kakamusobola ngagola omanye embeera gy'alimu oba nga just nawe owulira biwulire ku ssimu wulira buwulizi simanyi kati okutuusa liyakola ki lwenamugamba nempulira nga nfuna ebbanja ddene nnyo nga mpulira nti omwana wange ayinza okuba nga tali mu kaseera kateka bulungi kati okutuusa liyakola ki lwenalinnya taata nandagaanga nti olinnya takisi oviiramu ekiwoko ku ddwaliro kwennyini kwe bakuteeka era okutuusa lwe nagenda nenviiramu awo ku ddwaliro nensanga omusawo omu nemubuuza emugamba musawo wano eddwaliro ly'ekiwoko nti baleesewo akaana akalenzi akayidde omuliro nagamba kali eri mu woodi eri awali omwami oliwoolaba tiye neŋŋenda nensanga omulala nagamba waali adirisa eryo olirabe erigule nti kati ojja kweyongera mu maaso owetebwa oti ojja kukatuukako onze kale kati bwe mba ntuuka bwe nti kwegamba nga mbuzayo oba
mito banga nya okutuka okudirisa eryo nempulira ekivundu ningamba yi chichi nene yongera kati ekitegeeza senga maso galinga mudirisa alaba abajja kati kyavanga nti yiteri boti ojje ndi wani nyingira ngendo okutuka ku mwanange ngayina azimbi bwati ina chachategeera akati senga namuita lwanga ngala kumpa kuchifananye yali ayida atya moyusi pache zalizide yajjo omutwe bwati nokutukwako byonna byonera kutuokulaba kwa kitundu nenyindo eno labe mu yakolachi yajira nali nerise elimu lyakolachi kano kaga kajira ki kavaako kano kati najje ekifuba kino kyonna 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 ekifuba kyonna n'omukono gwako yagwamalayo bagwakomanga gwakomamuno bwe guti naye nga gukolaki nga ne gugwajja kati okutuusa senga lyeyambuulira omwana nga bwe yayidde nti twabadde tujula mmere tumaze okujjira emmere tugitadde mu nju tumwana n'afuluma namulabanga afuluma kubanga senga yali agenda mbu kunaaba akati bano batoobanga abaali awaka ne bamugamba nti senga nga tulya Chalisa akaabira mu ffumbiro Chalisa abadde wano alina tinaddali ngenda okutuuka mu ffumbiro omwana ng'ayidde kubanga yagwa mu masiga yenna mbu amasiga gonna gonna ne gasaasaanamukumamu simanyi kubanga ne senga agamba twali tumaze okuvaayo nga tugaddewo lwaki yajja atya yasobola atya okuyingira muki mu ffumbiro kakati tusaliya musikayo yenna ng'awulira evvumbe ekyavaamu naleta amazzi n'amuyiwa ku ngawa nga tazikira wabula ng'evvumbe kati akasaati kano ke yalimu ngaakakuteko bwe kati kali ka t-shirt kati senga n'agamba naye kubanga ffe tulina eddiini n'agenda n'aleeta amazzi ag'omukisa alina amazzi ag'omukisa ge bawadde obusaseredooti ge baava omukisa n'amuyiwako bw'ati akatishati kano ne kakola ki nekata kali kutte ku nyama kati nekata naye ekiro eky'omukazi watu n'adduka n'atambula anoonya obuyambi tusali yafune oba yali wa boda oba wa gaali simanyi n'amutwale mu ddwaliro egindi bagitayo batya Chalisa semanyiiyo gye mwasookera eno oludda eno eno ludda eno simanyi bayitayo batya nirabiddeyo kati aba ali awo ku makya gamwesibye kyava aba Plan International ne bajja ne bamugamba yiyo mukyala gwe tukumanyi naga nti nange mbamanyi te ono omwana ali mu Plan International nti tiunaye abaana abasenga nga kwe kuli omu ali mu Plan International ne bamugamba nti katukuyambe tutwale omwana wa mu ddwaliro ne bamugyawo awo yali ne bamutwalewo obulenzi bagenda okutuukawo obulenzi yamala isibewo obusiibi ne bamugamba ti omwana tumuweereza ekiwoko tetujja kumusobola kakati jjajja olwo bisaamye wagende bamwagenderamu ekiwoko ab'eddwaliro babasaba ku ssente abeewo obulenzi babasaba ssente saazimanya naye nga zo baakola ki bazisasula bapulaani yasasula kati n'ekiwoko twamalayo ennaku oba nga bbiri ne bagana tugenda kumulongoosa senga nateekako omukono okwegamba nga nze sikyetegeera ngaomusawo ye abagamba atyanti ajja kutereera kwegaye nga siri abasawo betubagamba kwegango bala besuula bati kati nga nze esala yange eri ku kimu kaloolirwanga omwana wange yezu omwana wange mayali omwana wange nzizaayo ki kubanga nali mumalirivu tewo benyini balina okuntaasa okutaasa omwana wange kati okutuusa le baagira nga bamutwala nga mulongoosa ogenda okumuzza naye ntya nnyo naye nagenda okulaba nga cupe bagikutte bwe batya abasawo naye olunaku olwo n'enkeera tuuse ssaabazaali nga mwenda ne bagamba ono tumugobye mu ddwaliro tetukyamusobola ekiwoko gye baali bamututa ate nga naye bamugobyeyo nga babawa nsonga ki saamanya nsonga yali mulwadde nnyo muyiine babagamba mbu tumutwale mu ddwaliro eddala ne bagaa tumugobye mutwale erubaga oba ennamirembe ate nga Plan International kubanga nze nagendayo ku nnaku nga ziri nga bbiri ze baakamalayo nange ze nayo bbiri ne babagamba twagala emitwalo 42 Plan International yasasula ssente ezo kati olweggulo ne batugamba nti mukole eki mugende
Kati wacha msobola. Wacha msobola. Kati singa na agamba kati mtu wala antia. Ntimu yeye ntambula. Atenga wali wachi? Ambulance. Ambulance nga weziri. Kati wakutu usechavamu singa na agamba kakati sigala wanote. Ngende nonyo kusende. Mkubile naba plan international. Batutulabe chokola. Nga singa na agenda na sura yu nakera na jia. Na boyajia ya tuke sanga kuminemu. Nyinga andapo mwana anga agenda. Kumanga ne drips bali bazimujeko. Tasebola kunywa. Yari mumbe kugamba. Mbinyo. Nga tasa na kwe chusa alia ubuati. Kugambi erange buajira buati. Kati muwa amazinga takacha agenda. Munonye zecho kulia nga tachacha agara. Kugamba ngalimu kasera ke. Ngalimu kasera ke. Ero kutusa senga boyajia. Na sanga u drive mu na mugamba banange temulino sebo motoka jiminza kutuwa saja na agamba ati waliwe motoka wegenze na yeke ikomewo ero era musaje baye komawo na agamba senga na agamba mulete tumutwali katoro mwami abatukizawo eyo yabatukiza mulago era twabekiwoko twabasabe baluwa kubanga kirimbu kirimuteeka omulwadde bwemba muja mudwaliro ne mugendera kwa musawo Tebatu wa msao yenu. Era nebalua tebajituwa. Wabulu mwami uli ye yakolo obuvumu. Na tuleta na teke mula kutuwa tukesa wanga bi. Ezechilo. Na alapo msao na mutambuli lako pako kutusa levamu jao. Nebamutuala mothiri bi. E mula go. Katoro mbela che ya tuka ongo mwano yu. Tukila bambu ocheza. Tokola. Mwami takola. Nesenga katalingo mwana amukulekede mikono jo. Kati mbela cheyadao. Senga kwe gamba yafuba anga nyo. Okulaba. Yafuba anga nyo okulaba. Kati atenda wana avani na kugamba zengiri jenjo kere mnyo na abantu. Bafuba anga okulaba anga baleta ya kasente. Na baleta yu, ebyo kuliange, ebyo. Kwe gamba nga bafuba nyo bambi. Okunziru ukirira. Ero kutuse. Ne kuchitanda na maleje miezi sato ne chitundu. Mulagu. Kati nituko mau wano. Ngoratede chepe mkutu. Ingatedde ngatambula naye ngo mtu guno gwo gukyali kochi bandeji ngo mukono guno ogwa kono guno ngatagukola bwati naye wabula nayisanga ke bizigo ngapisa ke bizigo bwate bwete pako kutusa lwa yulika nasobola okola ki okubaya nti aku katoro kusoma ko yo mwana kubanga chemayi yajja akyali mwana mtu olwo mukomye yo kawasoro mtu alako kusomera akati okusoma kwe waliwo msistom yamulaba najanga amugoberera namutusa wano amugamba no wamwe nti ye kati omusisita oyo nakola kukusombya okusoma kwe natutukirira ba brava kugamba ekibiina ekyo bakiyita missionary of poor kati ne bamukwatako kati omwaka ne gufa kugamba ogwo omwaka gwafa gwe twaliko mu ddwaliro na bikyawo ne gufa naatandika oguddako ne bamugamba alina kutandika mu siniya wa Katole yako mamu klasi. Ya mara kwa senior 6 ya jita bulungi ku government. Nenga nesente zaati. Ezi gula requirement sebebio nebi ya government. Nga si zirina. Shekeze yako mamu senior 6. Senior 6. Katika. Katika tudeka ya umami yuna. Mkwa anuchazi. Wanja. Wasoma senior 6. Enye. Wakola combination nchi. Lad. Wakola lad. Mwese ya maimu stroking ama ite mu stroking. Twali tustroking. I'm stroking a sub-math, bichie. Kache anti abantu bandi agadde okumanya nti kuliko kino na kino na kino baladi ya Luganda. Bwebitu bwebitu. Ladi kuliko Luganda. Nekubako arti. Na agriculture. Na agriculture. Netuwa nenstroking ako history. Okay. So kati nisha shenjagala okumanya. Wafuna points mmeka mkwa. Points si chazi. Swa zijukira te rush to zijukira. Bi ekintu kino buli lwe kijja nekinkuba kijja affecting obwongo bwange. So kinyoka kijja kitya like otuka onoerabira oba waliwo ekituukawo oba n'ogwo bakimanyi embere soka netuka nekwetirisha okubeera nga wekiri. Kakati ekintu ekyo bwe kiba kijja nsooka nenfuna obunafu mu mubiri. Kakati obunafu obwo bujja ntandika okuwulira nga amaaso ganzito wanjagala okwebaka ati nze bwe ŋŋenda ne neebaka ebiddirira sibimanya kyova olaba nti ebiseera ebisinga bwe kiba kijja
ebiseera ebisinga nyanguwa nnyo okukoma we waka. Yeah. Ne mu wiiki eno kyazze ku lwokusatu oluwedde. Ku lwokusatu oluwedde kyajja. Era nasiiba bubi nnyo. Okay, kugamba okyalina effects z'omuliro tezinnaggwawo. Ayina ekimulumba oba okyogerako kyekyo? Ekimulumba kyo kimulumba era akati ekyo kimulumbi ogenda okulaba nga agize agenderedde bwati kwegamba kati fubabamukati abakitegeera naye nga tekijja oba buli mwezi kiyinza okuyisawo emyezi omukaaga kiyinza okuyisawo esatu si kya buli kiseera kati mwagendako ew'omusawo n'abagamba mbu effect ye ali ku muliro y'omusawo yagamba nti abeere ku ddagala kwegamba nga bamanyi mulago bwafaanana iyo yagamba nti abeere ku ddagala ekyokubiri ajja kulongooka yagamba nti ajja kulongooka teyanyinyonyola kubanga yalinawo yali dokita omukyalo oyo waliwo dokita Namatovu n'obeerewo dokita Lwanga n'obeerewo musawo Charles kwegamba be baamulika ennyo era be bannyamba okulaba nti asobola okufuna amangu ki be baŋŋamba nga kola kino ne nsobola okukola ki okuba nti avaayo amangu kubanga bangi nabasangayo ate nga tebaatuuka kujja kwono naye kwegamba nze engeri gye nnali nti nsobola okwewa abasawo ate mbabuuza ate kye baŋŋamba okukola ngira ki nkikola kati kwekola nti yayanguwa okudda awo bonna okumusala obunyama okubuteeka eno yonna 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 bambuuza nga tumusala ndi mumusala sinzi kati nze kitalina ki sirina kirere kirina kye mmanyi naye ng'ate abalala babagamba nga tumusala nti a mumuleka bulwadde bujja kuwona ate nabulikayo myezi esatu n'ekitundu nangi mulago kajjajja obadde okola ki okubeera ng'osobola okubeezaawo omwana ono ate ne taata kuba taata takola ate n'abazzukulu olina abazzukulu bangi kati gwe nga jjajja obadde okola ki okubeera ng'osobola okulabya famire emabega eyo nali nnunda ku nkoko naye era nga bwomanyi nti kapito bw'ogijjamu gy'otozaamu tekola ki tedda kati nebigwawo kati era neŋŋamba kati mukama y'amanyi era wali ozirundi atulabeko kuba tomanyi abayamba bayinza otandikira olwagamba ng'ekinti alina waaliso ozirundira ffe katuba obuwi kapita akole ki atandikirako n'eri abalala nga talina nawaatantu olina wotandikira mmuyambira so olinawo woyinza oziteeka oba tugende tulabeyoko bame yaffe naalongo eri agezezaako okubeera nga atandikawo akantu kabe nga kayamba famire kino kyekyumba kyekyenkoko naye talina waatandikira reason being capital yakola ki yabula naye nga kyekyumba wagazi kyemanyi enkoko ekikumi tazimugyamu ebibiikiro weziba esigala weno mumere eno mazzi kyekyuba nga kikumi naye nga bwira mujyamu bibiri wasooka n'oleetawo kukonga mumeka nze nali nnondya ddala enkoko nyingi n'ekyumba ebirala byafa byagwa kati we wali kwenzira wenadda wali kwensula katokyalinawo wadde naye kati bwe mba nga mbadde nfunye era ekirala kati kano akajja kano kennina kano nsobola okusikamu ki era ekiyumba ky'enkoko nensobola okukola abazzukulu basoma kati bamaze omwaka mulamba naye yali kusini yafuna naye yatuula n'abaana abalala bonna baatuula kwegamba olw'okubanga sirina we nzija kati olina okukiraba balina okulya naye ate tojja kufuna sente za ssomero biseera bino wantulina bonna basome owaayo sente tesiga nti kyabwereerera owaayo ki kati nga busirina kyakola kati ekiyumba kino kyali kinnyamba nga mmanyi nti no bwe nnaalunda enkoko 12 nja kufunako ze nnaasobola okukola ti okuteeka musi naye kyonna kyawumukawumuka tezisobola ne bweba buno bwaffe obwa buno bwe tuyita obuganda nabwo tebusobola kusula muno tekisoboka naye kati nze bwe mba nga nfunye nze nsobola okuteekayo obwongo bwange kubanga nkyasobola okugira ki okutegeera nkyategeera kale kale
Katugene jeja shudawa liyali ato ogele ebira kozi chemanyo inabinji biwetaga biwanjaga dokubela nga oyambiwa. Kakati jaja omwana nokubara mwamujayo mudwaliro taina mbera andala ngojo ko chechi mkuba nayo akataina mbera andayo nene mtawanya mbere mtawanya musana leka sita nobo guta musana munji kiga kiba season ya tiyo musana munji anywa emisana anywa lita 5 ya amazi aha era ye wasangira amazi kugamba omuliro muri gwa muyisa bubi wasanga amazi era yetaja kintu kyokya tanywa kintu kyokya wabule ekinyoguga ebe mmere emala kuola bwaba kyayi amala kuola era kugamba ekintu ekiyitibwa ekyokya tachi tachaga wajidi ebe mocha muli ereta ndowooza yonna mukye muleetamu era n'ekiro ye asula teyebisibwa aba yawulidde empewo nyingi yazeetekako akasuuka tinaakakumya muno era munengeri omuli ogujo gwayo kyenu tayinza kubikayo olugoye era n'emisana oluusi ka t-shirt esati agijjamu n'akola ki n'abeera bwere n'abeera ng'ali mu mpale njereere bambi embeera si nnungi bannange embeera si nnungi tubuzaman nga yajja omuliro si kyangu bambi ogamba obulamu bwe buba bulinga buli awo bulinga bwa nyaanya ayetaga okubeera ng'omutunulatunulako so kakati jajja ng'oggyeko okubeera nga bakutirawo bizinesi oba bavaye bakuwa enkoko ndaba n'ennyumba yennyininyini musula mu mbeera si nnungi ye si nnungi ate kati nnaakola ki n'embeera si nnungi wandyagadde abakuyamba batandikirewa kati bwe bamanyi bayinza okutandikira oba ku nnyumba oba ku nkoko naye ng'ate kuba ate kaakati enkoko nina okulaba nti nsobola okukola kyo bwe mba nnunze ate nzija mu kafiizi akaabali bamulekwa ate ennyumba yo nsula wabi kubanga kati ne nkuba ngeni yatonya jjuuzi kati ng'essaawa yonna ngeŋŋamba nti oba bwe bati butikkukako oba mukoko akakola ki agenda nako abatwanyagala obagambe nti bannange banjagala kino nakino nakino abazzukulu beetaaga engoye ebyo byonna byonna kozi bandyagadde okubeera nga bakola ki nga bamimanyi gamba ekisooka kwa byonna njagala okulaba nti omwana ng'oyo afuna kiki ekisobola okukola ki okumuyamba okumubeezaawo ekyala ekikunze ennyumba gyensulamu bannange enzibu ekyokusatu okulaba nti baba banteekawo kapite y'enkoko nsobola okuweerera bumwana buli bwani bumulekwa kati n'endyambi n'ennyambala mbi n'embeera kwegamba embeera bwetu y'okubwayo mbi lwakuba kwegamba nti omuntu ogamba nti koobeere ku nsi ye mukama n'akuteekawo n'agamba nti kandabe bwona okola ki ebinaabaawo naye nga embeera yo ng'eyange si nnungi si nnungi n'akatono fizi baana so bannange ebintu byemubiraba omukyala ono byayogedde sandyagadde ebiddamu bintu bingi nnyo nnyo ddala asula wabi omwana gw'alina yajja fiica yo kugamba eri awo bwetyo bwetyo yandyagadde okubeera ng'omwana bamukwatako naye ngenda kugeziganya n'omwana tinayambuye sitori ye kozi maama ayinza oba amwogedde naye nga n'omwana naye nga ye alina ebintu bye yeetaaga